birthday stuff. Give her a phone, yeah. Kakatinze kye mbadde nsaba leero ndi osobola okutulagirira kapensa waali oba ekkomera wonna be bamusibira ngende nga ndi ku live tubuuze ngoli ng'okakasa by'oyogera teramakubuulire bino bye mulimu ebya kontenti mwandibivuddemu kubanga bino bye mulimu bigenda bbaleetera obuzibu okitegeera Vamo byokuleeta obuzibu kyeyamanyi akubuuzizza nze ndikubuulira wulira mwaka era wano ku makya olunaku lwe twakungaana omanyi ebintu ebyaliwo saagala weebuzeebuze kyemmanyi omumanyi wulira biki ebyaliwo obimanyi katatembe gambe kubalama nakulabawo kyetu kyetwagala omumanya nze ensonga enkulu ebyemu ogambye kapensa baamusiba nze mbadde njagala ondagirire ngende nga ndi ku live ntuukewo ku poliisi wenyininnyini wonna wootugamba waali ngenda tuukawo wonna waali ngenda tuukawo ekyo kye mwagala mpuwe baamusibira mpuwe mwagala mugende mulabe gye kale gwe womanyi waali gwe woowulirako waali nze ngenda kgendayo gwe womanyi waali wonna mbagambye mubuuze Blenda ne Jovia ekituufu n'ebifaananyi babirina kyamanyi omukazi takukooyo n'omukazi ayagala kukuleetera bizibu kugajambuza bantu njagala omuntu ng'alina obukakafu nze wendi ndi Saudi Arabia oli Saudi Arabia njagala otulagirire ngendeyo nkubuuzizza lamakasa tuwulirize omukyalo ono gy'ayogera katumuleke ayogere then tujja kubuuzizza tugerafunaekyaliwo nyabo tobuuza lama gwe yogera oba wetabadde ku birthday ya gundi ono ki ekyabaddemu bantu mwenamwe muleke ate ebintu bisaamu bintu byakisiru nnyo yesu abatolo tulina obuzibu yadde tunyumirwa wabweru naye tulina okwebeereramu okitegeera tuwulira bibyo tugambe ekyali ku birthday kuba baasidde gy'oyogerako nali live okuva we yatandika paka kugwa ate tewali nkoona tewali we saayita yonna nagirikodinga wonna ku baasidde ya kapensa gy'oyogerako ye bino byoyogera lwaki tewabyogera at first ate at first nga njogera byaki at first buli muntu yali ayogera kyayagala twagezangako okwogera naye nga twogerera bbali tetusobola kwogerera mu kamera kyobola saawa eno siigidde mu akawunti yange ogamba kapensa gyali mulamuze kyenjagala omumanya ali saidi ki kuba nange kyenneewuunya sanga nange ndi musobya simanyi tutunoonyereze tulabe mbikakasa era wiiki eno omukazi oni bw'aba nyambyeko nakola ku mpapula zange mba nzira e Uganda naye kyemu ino osooka omumanya kapensa si mufu bw'aba yafiira mu kkomera maybe naye kapensa baamusiba nga mulamu yakutolosaako si nze nzeka kati bw'otegeera otya nti mulamu kuba ffe tuli ku soosi kati mwabali e Dubai kiki mufonda amabugo g'omuntu gwe mutattangako tuwuliriza bibyo kiki mweteeka ku media kankubuuza eriyo maama w'omwana asobola okufa maama n'atunula nga maama wa kapensa bwe yali atunula samwetegereza mumaaso eriyo namwandu asobola okufiirwa bbaawe n'atunula nga maama w'omwana wa kapensa yali e Uganda bwe yali atunula oba maama w'omwana ali wano
Saudi Arabia nga bwali. Yo na ku ato ku chapale na nejoviano. Kabo buga manya chitufu, eyo je mikwane mitufu tasobola kuvayo nejogera ebyama. Katenta yesi gabanta abatufu. Kachora lo kugamba. Chiamami, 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 osobola okunoonya ku mwana gwe bayita Bitu ajye Jida. Simanyi manya gakozesa ku TikTok. Kyekinkozeza na yiyo ku macha kwa rumate. Ebo te chip kinamba. Obo te chip. Mwese te kula content waba uwafe. Kwa chip kinamba. Mwese te kaya ula yiyo. Mwese neso mbira kana angzita chia maa. Okuvwe na kula mkasende kange Saudi Arabia.